Abalimi mu district ya Iganga basobeddwa olw'akawuka akalumbye ebirime byabwe akamanyiddwa nga kayongo. Bagamba nti kabononedde ebimera byabwe okusingira ddala kasooli nga kati baagala minisitule y'ebyobulamu ebayambe okulwanyisa akawuka kano. Simba kwali kwa kasana nga gazira ku maadi. Twalowooza nti tugwidda kumera ye Katonda yajja yayamba. Wabitawe wikiditi. Ebiri amaadi gaakola ki? Gaagwa era amaadi ago we gaagwa. Omutere gwamera okutwala ku waliwo obupaati nga bubiri obutaakola kitufiddwa batwataako ettaka lingi nnyo oba bbe. Bino bituukiddwako abakungu okuva mu Seere Crop Research Institute bwe babadde bazze okulambula ennimiro zaabwe ez'omuceere n'ebinyeebwa ezisangibwa mu ggombolola y'e Nambale okulaba we zituuse. Dr. David Kalule awadde abalimi amagezi okulaya ebirimu biba birumbiddwa akawuka kano sinakindi okusaanyaawo ennimiro zonna okutangira okusaasaana. Ennimiro zonna ezibadde ziriraanyeewo zoonooneddwa akawuka kano. Abalimi ab'enjawulo bagabanya obukugu bwabwe ne Dr. Kalule mu kubaanukula abannyonnyodde obuwuka obulala obusinga okutawanya ebinyeebwa omuli akawuka ka rosette ne leaf spot. It's a rosette virus but still coming up. So what I want to show people here is that rosette virus. This one is rosette virus. Once it attacks the crop, the plant gets stunted. It does not grow and it cannot give you anything, see? It cannot give you anything at all. Soma Frederick yakusakidde gulire lino Crab Kedde TV. Yes. Hello.